kusoka ka Maria Gansimi akawuma madadamu executive baddeko kawe kigamba ate tuli executive ko chimba police mwana mwana ndo kwa ate mutugatta tuba police ko tukya mwansonga te tukya buzimu bikwawo aba police board tumala kusala kusazi kitofu police board mweleza akabondo akaliko akasaba sendo kwa government kuzimutya kuzimutya zizo kubyanga tibaliwo police board yemalirira muri abali ku police board mbakube mwaka fani ngonda bona waliwo akaba sente police tia twali akaba sente nuri cyo fetwe malirira buri omwali na tujimirire okuguma tuyimide okuruwa pe mama kamaliza kimwe Ekira kyetwagala okwogerako lwaki muganya okuvaayo okwongera okulaga embalirira naddala mu nsonga z'akalulu kano mukatadde online ng'ate asinga bagamba kyandibadde cost friendly singanti bano bajje basobola okujja nebakasikola kusikayo bantu kuva mu buli district bonna bonna ba voters tuli bangi bannenge kyoki ekyo kyokiraga bwerazi kiri mu giraasi tusikeyo bonna bonna omamanye nti bonna bajja kusaba transport senga gavumenti yatuwa sente nyingi tuandibade tutuli na mchino tuandibade tutenda mu district niti yatuwa sente nyingi olinganga gamba uma can't sustain itself without the government tuakava tenaba uma tenaba right now as we speak tenaba kuyimiriza olwenso nga tuakava mu covid abtoloseko ngabwe mugude ko wano lwa leo yamugu akawala yose kubibada kumugwa ko na kwekanga na yenge byaddala omwagala Halima. Fresh daddy, oh no. Fresh daddy. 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 Fresh I'm going to go to the hospital.
Obadde wagala sikira ani? Bulesi mami. Naye ogenze olaba? Yeetaaga mutuukirira mubuntu. Mutuukirira mubuntu. Mpola mpola nga bakamera temuliiwo kubanga mugaba tya kiri. Toyina kanamba ke. Kanamba kampe esimuyina. Tukakuntereko ng'olyawo wennyini. Katatwala njamu okubira nga tetuli mu gamidiya. Kubanga amawulire ali kagati. Yes. Yakusula ku mutwe. Nkugambye kimu badde njagala asikire pulesi. Naye nga we gomba bangi. Bidako. Obadde oyagala kola ki? Oli kugundi oli. Obadde oyagala asikire ani? Pulesi mami. Ebyagiza ya luzinda byagoma kati mbadde nfunye omuntu omukukula. Owe myaka gyo. Obadde owati njagala asika kano. Naye ze mbiri wasiba zaaki ngu oyagala omukazi owe myaka gyo. Wagala nnyo ku mutima era nsuubira ojja kwekuba mutima ompite tubeeke engeri kye tutuukako ngaomayo ebintu by'omukwano bisaana abantu batono kati mubadde bangi nandi mugambye eki nga muli bayitirivu esaana mugumiikiriza ate tesaana gurupu singa namuguddeko babiri nga temuliiwo osanga yandimpadde obudde byenyina omukolera bingi nga nze kubanga nkyali muvubuka emyaka 29 Myaka 29 Onnawaza myaka 3 3 gabulako gumu Singa ofuna omukisa essaawa eno mwogere mugwe naye babiri oyinza kugamba mugambo ki Kyenyinza okwogera naye nga mukama atuwaddemu okumitinga naye Maama Halima Namakula nkwagala mu bufumbe wange kubanga oli mukyala akuze mu birowoozo togenda kumanya mutima nga bali kyensaba tubeere wamu naawe omutima bagumenye nnyo omutima gwamenyeka guliko ebituli bingi bwe mbadde nsuubira nga ayinza okuntereeza naye mama muganda ne kano kyokoyi ofuga emmotoka maaso mu kifo kye nga fresh feed yatuddewe omuto gw'emmaaso gwe omuto gw'emmaaso Maama Halima Namakula gugwo tugenda kukyaki wali sisuubira nti anakkiriza omuza mu ddiini yange ate ne bwe tuba tugenda okusinza ku mukama vuga ndi wano nga naye antute kumpi wano va mu mativu Yes. Abakazi bangi ne lwaki wegomba Maama Halima abiwala ebito bingi ali mu ndongo nange ejendi ate akuze mu myaka tasobola kukola kavuyomu bya mukwano kyemanyi kati yasetolinga ate nawulirako kali nga agamba alisaasinga nisaasinga nga lwaki nange navaayo naye mukulu kugwe mukulu kunze naye nze njamuyiriba njamusobola n'omusobola ina sente etooke tujase yalinga kubanga etooke ayinza okubanga ayinamu kuyinza etooke lyagira naye kobye mu kamera kamera naye abantu bangi mubadde bangi naawe obimanye ebyomukwano bisaana babiri omuswaza Baba, Barbara, President. Lawyer.
Pull up on the camera and talk something. Yangu ano lawyer soko jero pozi ya protecting image yeye bano baba baba President, Bila mpuliriza buli kibadde kyogerwa abalonzi bantumye nga bangamba ngeze kugamba abatesitesi bakalukabere eida kabalot kubaka mugongo era nga issue gye nazze okupushinga kyenzize kyokka okwogerako leero nzize banyonnyola nti abalonzi basaba kalukabere eida kabalot kubaka mugongo nga bantu akaluka scientific kabatawanyamu bakalabanga akaluka enkukutu so Chemanyi bakama bange banyizwa bakiwulidde kati tulinde reaction yaabwe kubanga ne babara kya badawagira ne fulemu kya badawagira ne mukunja kya badawagira abantu bonna yensengala kire lero nzize ne kabako kya wagira ne raga pimpi kya wagira nzize nero ya wange nzize nero ya wange mwami sekanjako tuulirize nga tulina amatwa abiri chemba sitegedde bulungi na aso okukola ki aso okuntangaza aku Friday wateka yo okwemulugunya ko no saba bakwe register wazifuna zo eyo yakatiati yainzo kuddamu uno wana ajimasa yangu se boyogere ko ebya bantu sako gyanya ku bintu bya register twazi saba era ne batuddamu gabasubiza kibajja kuzitufunira naye no kulukisa waya kakati tebana zitu okujja ko kimucho ka kebe kwasa ntibaina ze bamuweleza ku WhatsApp Inaya mateka siwe gatiwe gagamba. Ibi wandike bitongole. Ibi wandike bikwatagana n'okulonda. Bibe iranga vili furumizidwa. Nga biliko n'emikono. Nga bisayiningidwa. Nga biliko ne stamp. Ngeroyo ya bifurumizi akakasanti. Ibi wandike bitufu. Yes. Ba kuwa denso ngati ba yongeza ya kalu. Kwa kalika kubwa lero. Ate lero muze mu meeting. Mbeba za nyuma kama bange. Banga ambienti. Ba yongeza yu lwenso ngati. Lwenye wa ngone ya ba wandikila. Nebongezaayo bongere okusomesa abantu ennonda eno naye nga ate nze nkyali mu kwemulugunya kalulu kano kalina kubanga kaalaali sikankukutu bantu batunenya bamanyi enkola ya scientific wano mu Uganda wano ate ffe abayimbi ebyaffe biba nnyo byalaali kyovaolaba bafaani abo twagala nnyo tukkirize public opinion yaabwe engezize mu kalulu kano kubanga nabo bennyini webali babaddewo in service bebatuzadde bebatuleze bebatubereddewo mu mbeera yonna kanyongera okuteeka obwesiga mu bakama banaawulirize okusaba kwaffe Bibi wade bigambo byange sana. Sibaba nagano kafulaka. Okukirize ekyo kyosabye. Ne balemera kutesa. Zagala kuba negative kati. Tewala kamera mugumenkiriza. Bagamba lwaki tewaze mu debate. Baji ngamba on short notice. Mize munango muli mugwangi gwa kuyimba bambukinga before. Ate ne wala nyembere dawo nga sikoze. Kubanga nji meeting ze mirundi michi. Ninji ate fo kuyimba e mama itata. Kuti no tuli mu kalulu tuino kefa ndingira. Nino genda nonye sente ate zintwala mu guchi. Muri jonze ndala katoso akungamba nti atinka nsolinge ekivuli kinakwate dda on short notice so now nalaba we kituli naye ekimanyi nawe bakitegeera yaman bangambe on short notice naye nina wenziruka mukuziika simanyi bonna abasangano basanga naye kumpi nazana yeah President Uganda yonna tuli mu mbeera embi nga tetumanyi nti kusawa emuze banaaba balonda megada jakuba yeebasa ow'ebulaaya
Airtime wa lukumi wa nkumi bili. Kwa ya basi ya mitwale satu. Basi ya nkumi satu. Na yate wala angakaba koku imba guru changua. Wateba gambo kujakene yuga Kampala kupa Kampala wali headquarters za miziki. Nechisemba yuba nangi. Tuino kupa fair. Bine kanakalu atela sikafe kaba wagizi. Tuina wagizo babu ulire chitufu. Kupa wetuna bagambe yomba simu. Esa wano tupateleko voice note. Kupa voices tulina nyingi. Tubere fair kubabu wagizi bagala kulaba chintu chimu ngakaluka gambibwa nti King Saha alide vice president we gundi ye gundi ne ume gundi wanja okubba tibasobola kubba kubaka na kaluka li fair nti nabo wagizi kati saa we no gambe etya bo gambo etya enewe kagena mscientific o gambo etya wagizi mbuno saha tibakalabie kombo bazizi no zambuse no tetuambusa ba tugende tulonde King Saha tugende tulonde ateka na kaluba nange kaba na Uganda kaba wagizi be Uganda kaba yimbi be Uganda sika kibe kisoboka nze badde ntane mchalange muandise kuba ampagira omuntu waloza anti King Saha ati ya kaluba kusinzira bigenda masa abantu ate president azene mu meeting awulire abalalwa kitebaze the president is all over time nange sawe no gana masimu kulika anagage anagange tuli ku time oluzu Ngadesa when I can express what exactly on my mind. What you feel. What I feel, we are winners and we already ticked and we are celebrating. Chetuliko wano. Mwagala, manama ulile mwagala ante. Akaviri wadoo sazeka akaluru. Nga wachusiza note kamukala nyo. Akaviri kekanukebaita omukologu wa Saha guanyuma.